Abasuubuzi babadde bamenyebwa emmali yaabwe, amayumba gaabwe, ebifo mwe bakolera onna okwetolola eggwanga lyonna, era abakulembeze b'abasuubuzi bonna babaddeyo ku minisitule ya local government. Naye ekyasinza okutuwa essanyu okuba nti ne bakama baffe ba officials mu gavumenti nabo bategedde nti abantu balina obulumi. Ekyokubiri nti ebintu bibadde bakola bibadde bya mubenyi bw'amateeka, era tusaasira nnyo abo bonna bonna abasuubuzi abakoseddwa mu njega eno, wamu n'okubakakasa nti ebintu byammwe mugenda kubifuna ebyo byatwalibwa, era ebitaliiyo bakukubwa mu mbuga z'amateeka. Tunyolwa nnyo kwabo abatuukiddwako bebadde babanza okumenya, naye twebaliza Katonda abo ate abadde tebannatuukibwako. Basebo ne banyala, byo biyimiriziddwa mu kaseera kano kokka. Tusaba gavumenti tuwuliziganye, tuteme empenda butya bwe tugenda okuba nga tuyamba ku bannaffe bano abakoseddwa, okubazza engulu n'okuba rehabilitatinga. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.